Kyabero mutanda wa fesimanyi Biampuno bagamba nange Biyali doba chitaweke ya nywete Ina mibi yeta muliruganda Mbala musizako nyuma nije musizro kubanga mtulaba Mwebali nyo okuwagira media choice telefina Awangali nyo masomoji Edward Ronald Frederick Chimera Mwenda Mutebi Owokubiri Saba sajja kabaka obwakabaka bwaffe Oyono nga yeseru lyo Rulanda wango tabukira walungi Fumu liyebo ongera mbwegula kafumu kamunda Empaje seduge y'obwakabaka bwaffe Watali obwakabaka bufuka kyangala Ngeira bwowulidde obulungi gyabeera omutanda situmanyi Byampuna obyogera Omuganda wayogerera nti tamanyi mukamawe gyali Kyokka ng'ekyewuunyisa n'abamulina nabo bakola gwakutubuzaabuza Kakati twasigala kuwa manta buwa mansi Noonoonyereza kino noonyoonyereza kiri Noteka kenkesi oketeka bakawo yennyini Kati faba mawulire naddala faba noonyereza Tutekawo enkesi kuva South Africa luddawa yonna Tutekewo abantu abatunoonyeza n'okutubuulira ebyomunda Kakati waliwo ekiwandiiko ekifulumye Ng'ekiwandiiko kino kifulumye kiviira ddala mu government ye Namibia Kino nno saawa eno wetwogerera ekiwandiiko ky'embalagaawo kya kafuluma nga kyogera ku kabaka waffe Ekiwandiiko kino okukisamalayizinga n'okukiteeka oba okukiwumbirawumbira kibeere mu kigambo kimu kigamba nti kabaka waffe bamugobye Namibia aveeyo tebakyasobola kubeera naye bagambye agire ayamuke Namibia. Mu kiwandiiko ky'olabaawo gavumenti ya Namibia nti akulira eddwaliro lye Okongwari mulimanyi bulungi eriyugoirwako nti kabaka waffe gye yali eddwaliro eribudaabuda abantu abaliko ekizibu ku mutwe. Mu Okongwari abataka gye baakonkomalira nga bagenze okulaba ku mukama waabwe nti Dr. Waya alikulira oba Executive Director ayitibwa Darren D. Lang. Darren D. Lang yawandiika ng'asaba gavumenti ye Namibia eyongereyo kabaka visa. Kakati n'omuntu wa bulijjo ndowooza n'ekya visa nakyo kisimbeko essira. Kabaka wa kabaka bwa Buganda yeetaaga visa. Kakati nti bwe yasaba okubeera nti nayongerwayo ennaku ekyenda ezaamuweebwa ng'omugenyi. Kubanga gavumenti yabyegaana nti kabaka yayingira temanyi. Teyina kyekimanyiko kabaka waffe okubeera Namibia. Yajja ng'omuntu privately n'ayingira eggwanga. Kakati bulijjo ndowooza yabatuuka dda wano embeera ebaddewo eyammwe okubanja kabaka wammwe. Gavumenti yagiyinga kati ewandiise n'emugamba nti ennaku z'ekyenda ez'okkirizibwa okubeera mu ggwanga lyaffe ziweddeko tambula ogende tetujja kusobola kukwongera nnaku ndala zisukka nnaku 9. Mwalirowooza nti nno ndi mupokopoko. Kamba somerewo wennyini abasinga mmanyi oluzungu atalumanyo vvuunulire omulala. Ku mukutu gwabwe ogwa Digital News, Namibia Broadcasting Corporation Digital News, kwe kufulumidde ekiwandiiko ekyo NBC Digital News, the Namibian government eganye okwongezaayo visa ya Ssaabasajja Kabaka owa tribe ya Baganda Ronald Mutebi Owookubiri. Kabaka ayingira mu Namibia ng'omuntu on medical ground zimbu ng'ajja kujjanjabibwa. On medical grounds kitegeeza nti bo kwe yasinziirira okuyingirayo nti yajja kujjanjabibwa. Mu gwokuna nti we yayingira Namibia. Nti era okuva olwo abadde Kokongwari Psychotherapeutic Center. Psychotherapeutic Center. Kakati Executive Director owa Okongwari Dr. Darren D. Lang muleta ye mu bbaluwa gye yawandiikira Government ye Namibia nga July 9 eno yagiwandiikira Ministry ya International Affairs and Cooperation yasaba okwongerayo visa eya Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi Owookubiri
ngegani dua. Bagambye nedda agende. Penda Nanda linya lya executive director owa ministry yensonga international relations ensonga za mawanga malala sako nenkolagana cooperation yagambye nti etteeka lyabwe erya immigration oberi kiriza abantu okutambula okuyingira n'okufuluma Namibia erya 1993 likirizo omuntu ennaku kyenda zokka eyo atali mu Namibia enani Namibia ni zone allowed 90 days in terms na quotinga obanga echa kyogedde yesigama ku katundu tundu akomwenda mu constitution yabwe ekulembera mu buwayiro obukulembera okuyingira obwo obufugo okulembera obufuga okuyingira n'okufuluma Namibia ntibuga benna ku kyenda zokka kakati nti bwe yamaze okucheckingawo bwe yamaze okusomawo obulungi na checkinga ne dika bakalu yayingira yeta agumutegeeza I wish to inform you that the request for an extension of His Royal Highness Ronald Mutebi II, King of Buganda Kingdom, is declined. Genda, Nanda, Minister, oba Executive Director, Nanda, Nanda, nagamba kabaka, genda. That is what he stated in his letter. Emyezi ebiri egiyise, abantu babadde babanja kabaka, yebwa agamba, eranga bano, kyabaliitira n'okwekalakaasa, ku bitebe bya Namibia, naddala ebiri mu nsi ze Bulaaya. Era mu May, mu Gwokutaano, abatuuze b'eggwanga ly'Abaganda, bakola akajagalalo, mu maaso ga embassy ya Namibia mu UK. Banono kye yakwotinze. Demanding the Namibian government to disclose the information of the king's whereabouts and to put suspicions in May the nationals processed in front of the Namibian diplomatic mission in the UK demanding the Namibian government to disclose information of the king's whereabouts to put to rest suspicions of kidnapping. Tiabaganda, baba anja, kabaka wabwe, nebatuka no kugamba, nti yakolachi, yali, yawambibwa. Nsanyukira nnyo abantu mwenna baba anja kabaka, mububi, oba mubulungi. Manchi empita mububi, beba nabakola ebintu ebitagasa nebajja nebalowooza, nti okubanja kabaka okoze ensobi, boba kiyita kibi. Naye mbeebaza nnyo. Gavumenti ya wano okutuuka okugamba kabaka nti genda. Eronzeeyo okwekalakaasa. Okubadde ku bitebe byayo mu nsi z'e Bulaaya. Bannabulaaya mwebale nnyo kubanja kabaka. Omanyi nawulirako omuntu. Omu ku bakungu gwe sikyawa nnyo kitiibwa. Mutweko baawe mu Mmengo. Ng'agamba. Mu kabaka bw'agenda okujjanjabibwa. Ng'Abaganda bagamba tuwe kabaka. Bw'asigala bano nti ate mutwala jjanjabibwe. Nedda ssebo. Abaganda kye baali bagamba kubanga Abaganda si basiru. Ababanja kabaka wabwe. Namibia bwe tugendako mu bibalo ne mu biwandiiko. Mu section nga bwe mwatugamba nti kabaka yali mu ddwaliro ly'abantu nga ajjanjabibwa erijjanjaba abaliko obuzibu ku mutwe. Bwe tugenda mu section eyo eyitibwa mental health ne bwe tugerageranya ku ggwanga lya Feno newankubadde lyonoonese ng'ebintu ebisinga byonoonese. Ate Uganda esinga Namibia okubanga yo teriimu bantu bangi baliko kikyamu ku mitwe. Katugendeko mu bibalo. Bogenda mu ggwanga lya Namibia no comparinga ne ggwanga lya Uganda kampika ebibalo byange nabitaddewa. Namibia yemu ku nsi mu Afrika ezirimu abantu ng'ogigerageranyiza ku Uganda abaliko obulemu ku mitwe. Kijja kityo kubanga kabaka wafa agenda mu ggwanga eyitanana busobozi kujjanjaba bantu baalyo kubanga lyo nga lyo ne mu biripooti zaali ez'ebyobulamu lyadimitinga nti ggwanga nafu nnyo linafu nnyo
mukusobola okujjanjaba abantu abaliko obulemu ku mitwe. Ebitundu 2 mu bitano 25.6%. Ebitundu 2 mu bitano n'obutundu tundu mukaga ku 10 bye bibalo by'abantu abaliko obulwadde bw'omutwe mu ggwanga lya Namibia. Era nga kyogerwa nti ekisinzo bireeta banywa nnyo ebiragalalagala mw'otwalidde enjaga, okunywa nnyo omwenge n'endwadde ez'olukonvuba ezitaggwaawo. Kakati eyo y'ensi gye batugamba nti abasawo baalikomendinga Kabaka waffe mw'abaagenda, nga n'ebibalo byayo ku mutendera gw'ensi yonna biraga lwatu nti ate lino eggwanga obulwadde bw'omutwe saako n'obulwadde ebitawaanya ebikwata ku mutwe bingi nnyo mu nsi yaabwe. Kakati kambuuze ng'omusiru oba kambuuze ng'omuntu atategeera nnyo byenjogera. Eggwanga eritasobola na kubanga lijanjaba abantu baalyo to an extent 25.6% mental illness rate, muliwaayo litya okubeera nga Kabaka waffe yajja okufuna obujjanjabi obusinga? Kubanga kyafuluma mu mmengo nti nno abasawo be Germany baalikomendinga nti eyo yewali obujjanjabi Kabaka bw'asobola okufuna, anyesi nga waaliyo essabo nga Mulogo yeyali agenda okusawula Kabaka ng'ab'e Germany bamumanyi Mulogo w'amaanyi. Naye mu bibalo by'ensi yonna yonna Kabaka waffe eggwanga lyabaddemu, kirungi nnyo nti nno limugambye tuleke genda, era ennaku 9 bwe ziweddeeko tebasobodde renewinga visa. Naye ffe Abaganda bakimanyi bulungi nnyo nti Kabaka waabwe that is not the country who would have ensi yonna amawanga agamanyiddwa mu kujjanjaba anything related to mental illness mu nsi yonna is amawanga gano galinga ameka galinga 5. Sweden nga yeekulembera. Would prefer that comparable singa kye mwatugamba kyali kitufu, I'm assuming kye mwayogera kyali kitufu ndi Kabaka yali yeetaaga obujjanjabi bw'omutendera ogwo. Singa bwali yeetaaga obujjanjabi bw'omutendera ogwo kimanyiddwa internationally nti eggwanga lya Sweden yerikyasinze abajjanjabi abajjanjaba ekifaanana bwe kityo. Namba 2, Germany yennyini Kabaka gye yava. Germany yennyini abajjabaka Kabaka waffe gy'abadde afulira obujjanjabi gye yava. Emanyiddwa ku maapu y'ensi yonna yonna nti nnungi nnyo mu kujjanjaba obulwadde bw'omutwe. Ate Germany esinga Namibia erikomendinga etya Kabaka waffe agende mu ggwanga eddala lyesinga okujjanjaba obulwadde bwe bumu bw'ebadde ejjanjaba kijja kitya? Njogera ku bibalo, soogera nti negeziwa za manyi nnyo saaliyo gye byateesezebwa. Ngendera ku bibalo bya nsi yonna osobola obinoonyereza. Namibia is not anywhere in the first 10 countries ezirina. Let me say not even 10, in the first 5. Kabaka waffe ne kumutendera gwaliko as the first citizen, the king of the Baganda, the king of the Buganda kingdom, could have the ability to seek any medical attention, any mental medical attention from the first best 5 countries. Namibia is not among those, the first best 5. Bwe tubala ne tugamba katubale ebibalo. Ekya Uganda ky'ekibalo kiriwa. Ekya Uganda neetaaga okumanya ekibalo kya Uganda ekya mental health preference. Mu bibalo by'ensi yonna eby'abantu abalina obulwadde nga baliko obulwadde bw'omutwe, mu Uganda tubalibwa nti ebitundu 2 mu 2, 22.9 of Ugandan children are mentally ill and 24.2% of adults were mentally ill. Bw'otunuulira ebibalo ne Uganda ekola bulungi okusinga Namibia. Abantu baayo abaliko ekikyamu ku mutwe oba abajjanjabibwa obulwadde obw'ekikula bw'ekityo batono nnyo okusinga. Kitegeeza by ranking newankubaddenga era gundi bakiyita batya, waliwo oluganda olutegeeza nti seba oba okugeyangana ng'ono ageyo naye nga bafaanagana. Bali ku bitundu 25.6, Uganda eri ku bitundu 24.2. That means we are slightly doing a little bit better. So if we are 2 countries, Namibia versus Uganda, our king would be better off in Uganda because we are doing a little bit better than Namibia. Echo can't take a bali. Kamba bulireko mu bibalo by'eggwanga lya Namibia oba mu biwandiiko byennyini nnyini eggwanga lya Namibia lye bifulumya, waliwo ekiwandiiko kimu mu kiri ku peji ya kumeka mu nsaasire ngera kibateerako. Baina report gye baakola mu mwaka 2010 mpaka mwaka 2022, the National Health Policy Framework 2022, National Health Policy Framework eriko pages nga 20. Naye ku peji ya 13, let me scroll and take you to the 13th page. To the 13th page. We wali ekigambo mental health and stability. Njagala tugoberere wamu na report yabwe ya bulamu 2010 mpaka 2022. Bobe nyini bw'osoma report eyo nga bwenji kuteerawo, they admit that banafu nyo
mukujjanjaba obulwaddo obunga bukwatagana ku mitwe. Health sector yaabwe nafuddala mukujjanjaba obulwadde bonna bonna nga bukwatagana ku mutwe. So someone in the kingdom told us that German recommended Namibia as the best for our king. Namibia's government admits it cannot even handle its own people. It is doing badly off. Chuandiko cha government. Page ya 17. Kansome oke ebitono. Bosoma wonanja quotingamu sentence eno. Psychiatric care is little developed. Haka njitandike paragraph yo waguru. Namibia going through a period of rapid transition into a modern society is likely to face problems with alcohol and other substances. Substance abuse adding to the burden of mental and social problems. Finally, HIV and AIDS associated with various types of mental distress and diseases. This adds to the percentage of the population estimated to have a mental health problem. Mm-hmm. Tugenda maso. The existing psychiatric services in the country are focused on institutional care at the Windhoek Mental Health Kabaka Siji Yabade and Oshakati Psychiatric Unit in the Intermediate Hospital. Ezobiri. Psychiatric care is very little developed in the regions, except for inpatient care in the two hospitals mentioned. Chokujanjaba obulwadde obukwatagana ku mitwe. Butono ddala butininya okujjako mu malwaliro aga abiri. Gye boogeddeyo waliyoko. So si bwakabi waliyoko. Bebanshomenye. Eno ripoti ya Namibia yo kennyini. There is very little community care developed except for a few NGOs operating in selected areas. Okujjako ebitongole ebimu ebibanakyewa. There is a severe shortage of specialized staff. Tetulina abasawo bakola kwecho. Actually, severe. Chikwema chintu. Chiri serious. Severe chasu kukuba serious. Chadaladala. Tebalina abasawo. Bajanja becho. Chemwatu gamba kabaka chiyachimayo. There is a severe shortage of specialized staff. Doctors and nurses. All this has been recognized and the National Policy for Mental Health intend is to remedy this situation. Bateka teka butesi teso kuchitu nulamu. Balabe ngeri jeba inzo chiko lako. The Mental Health Act is under development, providing the necessary human rights and legal protection of the vulnerable group. Muulida. Statement here ujemba danger gala. Mokoleko emphasis. Mengo told us that our king was advised to visit Namibia because Namibia had the best psychiatrical kind of doctors that could attend to our king. Ntino Namibia ina abasawo abakyasinze obukugu abasobola okwateninga mu ripoti yabo. Mbagambye sisiri mu Namibia ngendera ku bibalo na biwandiko egamba tebalina yadde abasawo. Kangende ku global ranking ngende biyiseyise mu ndabe mazima ddala. Mental Health Atlas ya 2017. Eno nondoza ya World Health Organization. Etunulira Namibia. Nga bwenjibala gawo. Resources for mental health. Mm-hmm. Resources for mental health. Musabu section yenu. Erimu mental health workforce rate per 100,000 population. Oba waliyo chitufu abasawo. Abasobolo kola. Ne mkumuntu yenna. Yabadalwa dobu wadu wechikula chaka baka. In a World Health Report, inge kwa takada kuna Namibia specifically. Mental psychiatrists, abakola kukuteleza, omuntu yenanga ina, ekimuzo ganyo mutwe. Bali 0.37. Chitegeza ti wali yona muntu yenakola kwecho. In a Health Report ya World Health Organization. Child psychiatrists, abakola kubana, 0.04. Ti watebeleze wayo ya amakati go muntu. Ayinzo kujanjaba omwana omuto singa abafunye ekizibu ku mutwe. Other specialist doctors abalalanga basawo bakugu mwene nsi. Eno report yansi yonna nani all not reported. Tewaliyo oba abaliyo tebamanyiddwako yadde bwe babanga gye bali
True, waliwe theregole. Mental health nurses, 0.91%. Chigeza wali yongomu. Psychologist, 1.4 feri yonga babiri. Social workers, 0.21. Te wali yonga chitundu cha muntu asobolo chikola. Occupational therapists, speech therapists. Tewali yonomu speech therapist, occupational therapist, ndoza wali yongomu. Other paid mental health workers, eriyo bana, abalaba sasulwa. Kakati yeye gwanga libayo girako, ntino resources for mental health governance, Namibia. The burden of mental health disorders, disability adjusted life years, adada suicide mortality rate. Okay, biebio. Eyo, jemba tere dekao, mental health atlas, ya biri kumina msambu. Kati, I'm questioning, nebuza, who made the decision? Who made the decision to take our king to a country with such health statistics? Ani yakolo kusala wo kwe chikule. Who? Really nga kwe gamba, omuntu ono aina omulimo ogwo kukola kubujanjabi bwa kabaka. Yalonda atia. Baba yali musawo ye German. Sika kasante gira yapa sawe jamani. Sijimani. Kubanga sibamani. Na yeye neya chikola. Chibulamu. Abulamu. Not dire gwange ilimanyi dua. Tidina naba specialist. Nemutu gamba. Kakati kino chintu wala. Ngabe naba gambi mprogramu za angeziri. Ntichaliba. Ngechaka baka wafukubire na mibia. Chirecheo kubujanjabi. Mwateka ochiteke. Muline chilala. Neru na kurumu ujia kucho ogera, chibwari mugoba tujia chitegera. Kubanga tituliba siru, tutegerera dala, bulungi njo. Temuloza, tiyokuwa ambale tai, okubera ne diguri, okusoma obutabo tabobu, obuba yambieko kuyingire before. Oromwaja ne common sense is given to you at birth. Na abantu abanjo muganda ya agera, weba songe nyo lugaro, wechabikira. Weba na songe nyo enwe. Enwe chitegezo omuntu akwatiddwa kafansonyi. Enwe kwe kugeranga omuntu omukubi omugongo na kusongamu omumwa bwati. Kiba itenwe bwatyo. Abamu bakwatiddwa kafansonyi. Noyogera wano ne bakuba engalo omuganda akiyita makwekansamu. Makwekansamu nga bwensibye face bwenti. Ezibera wano zensamu. Nga nsibye face. Singa nsiba face okitegeera nti nyize. Nkuterako face ekweka ensamu. Makweka ansamu zino. Oleme kuunda banti nyize. Checho chevali mubako la makweka ansamu. Na ye, makweka ansamu. Na ye, ansamu. Na ye, tubategele. Okusinzira kubibalo vyo nanga we mubirabie. Tewali uo chibalo. Chiteka Namibia. Mubu janjabi waka waka kubuluwade. Nga mweke njini mwe mwabu tugamba. Obanga mweke njini njini. Mwe tuabu zulo ruvanyumanga mubikuwezi. Akutu ete mwa tugamba tuabie zuli. Ni muja mtani kukubagana. Ama koti, nga mugwa gala, muleta ripoti eno, muleta eri. Ama wanga nga Germany, ama wanga nga Sweden, nga Canada, nga Australia, Netherlands. Kabaka wafeji yari badafu no bujanjabi. Omanyimu gamba nyonti abaganda, buru waleta chino, nga baleta chino. Neda basebo, eno entegera yu mulembe guno. E ya ukana kukubye, mumanyi, neda. Kakati, mchuwandi ikecho, kabaka wafeba mugambie, ave Namibia. Kakati, katunulire nsonga zino. Ngenda kola assumptions. Ngate netegekero okunonyereza kwa assumptions zezo. Kabaka bwamala. Okubanga ammibwa. Visa extension itejja kuongerwayo. Ntebereza. Nsobolo kola. Ebyo kuogera bino. Muyinza okumukukusa. Ne mumutwale walala. Na yemba tegeza. Ntibage ya nyonyi. Na munya abera kunyumba ngakola ki. Ngaulida, abaganda okuangu yamu, abatamanyi Luganda kuba tuina bannaffe abere Bulaya jimuzali dabana. Ngaba uli Luganda nenga sinyo. Bage ya nyonyi chitegeza, nti bobo yogera kubinyonyi ebisigadde ngowe kwese mu nyumba yo. Gwe kyote abatomanyi nti akanyonyi keba itana munye nga lirinya lyako kabera ku nyumba nga kaulida. Kakati gwobogeya. Nebwe munateeka teeka mu nkola ya bage ya nyonyi. Kabaka mudde mu mukole kye kimu okumuku kusomutwale wala. Walosimwe mwatu gambao. Gajja kufuruma. Kubanga olie mkulembeze. Uwokuntiko. Ate. Waliwone ya mperezu baka ngabumfu managamba. Kale no ulilo msiru onu. Nga muntu yakoze comment. Sinti chiva muze.
Nwaudio msiru ono. Ogambo tia mkabaka mumu owninga. Mkabaka wamwe. Baba okagudde. Njaga lukutegeza konti mu Buganda enone manyidwa. Ne kabaka yeke nyini. Takirizi kwa kutubu lako. Fabantu be. Nga tetumanyi. Njaga lanzire munchi kunyonyole wano sebo. Mubu wangu obumanyidwa. Saba sajja kabaka. Bwe yalwalanga wabeeranga w'abantu ng'ekikula kyabwe bakasujja be bakola ku bujjanjabi bwa kabaka wabeeranga w'abantu abeetikka kabaka abamukongojja mu biseera nga tewali mmotoka ng'abaganda basobomula bakonti atwalibwa mu bujjanjabi wabeeranga w'ebyoto ebikumibwa nga bwe bizikizibwa era nga n'abakatikkira abalimu ensa oba n'abaweereza abakola nga bakulira bwa kabaka baweebwanga information timugende mugamba abaganda banyokeza obusa banyokeza obusa mu baganda obusa bwente tubunyokeza mukaseera kabi bule tunyokeza obusa kitegeeza musabire nnyo baffe akubi kwegamba agize anafuye ebyo ebintu ebyo byali mu buwangwa tebyakolebwanga nga kati bwe bikolebwanga buwangambye nti lwaki mugamba kabaka mu nti kakale n'owulira omusiri wagamba nti kabaka mu owninga nedda ssebo tetumu owninga nti nno yafuuka property yaffe omuganda ne kabaka yennyini akimanyi nti bw'asuumusibwa n'ava mu kubeera omulangira n'afuuka ssaabataka nga ye ssaabalangira omukulu yakulira olulyo naffe yatukulira eno naye kennyini talina tteeka limukkiriza tubulako. Natubulako just disappearing. Abaganda baine dembe. Nga bwe bakola ku kintu nga abuze emyaka 27 okumunoonya. Bateekawo enkola ezeetaagisa nga bayita mu bakulu b'ebika. Ebika byabwe. Tudda ku bika byaffe ne twebuuza tetugenda wakatikkiro. Tetugenda wakatikkiro. Kino nkikugamba wano okusinziira ku nze kikwate. Omuganda kabaka bw'amubulako n'abula nga tategedde. Si gwe gusoose. We learn from the behavior of our great, great leaders and the happenings in our kingdoms. In history, nchikusomesa lwaliro, kabaka taina right yetubulako. The king has no right to disappear from his subjects. Era ba subjects be bwababulako, bakola enkola emunoonya. Era nawe wakirabyeko n'abaganda baluno bamunoonyeza. Ate mwatubulira gyali, ffe twamanya gyali. Nakatukitegeddeko agenda kuvaayo, nteebereza muyinza omukukusa. Ekyo nkikuyigiriza, okitegeere, oba okiwakanye, oba nawe nkuwa omwaganya gwe gumu kuba kamera zituzirina mama faza yagula tuzirina wano zimala tusobola okujja ne tukola ki tuzirina ezo etaagisa tusobola okubeera ne yamufiru dine esigala wano ne tukuwa omwaganya nawe n'onyonyola wabeeranga w'enkola nga waliwo n'engoma ezikubibwa nti kati kabaka ateredde buli muganda waali nga tekyetaagisa mukubira simu kubanga amasimu tegaaliwo ng'obubonero bw'enkizo bulaga nti kati kabaka ali mu mbeera bw'eti kati kabaka ali mu mbeera bw'eti so si nti waliyo omuganda yadimandinga nga alabe essuuka ya kalaki kabaka kwe yeebase oba alabe ekitanda kitunuddewa never ebyo situbiyingiramu we just need information on how to behave as the baganda kubanga omuganda alina bw'abehaving nga kabaka alamula alabiseeko obuganda aina bwa behaving nga kabaka agenda kola kino aina bwa behaving nga kabaka abonekedde abantu aina bwa behaving nga kabaka amubuzeeko there are certain kinds of disciplines and styles and cultures and norms that are expected of a Muganda depending on how his king is. If the king is happy, they are there. If the king is not in a good mood, if the king has bears a child omulangira nazalibwa omuganda amanyi how to behave. Ekyo nkikusomesa kubanga entegeerayo nagirabye nga kibulamu nnyo ne programu ye yankola byo kubanga party tu sasobola kujibalirira mu budde ebyo byali binyonyola n'olwekyo omuganda kirizibwa okubanja kabaka we in any form era ojjukira ne mu byafaayo byedda ne kabaka wa feye nnyini agambwako kubanga abaganda balina demokulasiya akyasinza okubeera ow'enkizo era omuganda bwe kyamulemanga okwatula ng'afuna endingidi ye ng'akuba akadingidi ng'akuba engoma ng'awerekerwa omugoma ng'awerekerwa omutontomi omulombi w'ensonga oba omuyimbi nga bayimbira kabaka ku nsonga eziruma omuganda era mumanyi bulungi nnyo bw'ogoberera in the message of the first people who embraced music in this country there is a lot of message. We kept a lot of history in those songs. Ndozo kitegedde kati obwakabaka bwaffe bulina emitendera kwebuddukanyizibwa buyivu nnyo bwa demokulasiya nnyo buteeketeeke nnyo buli kimu kyateekebwateekebwa munnange ku mirembe gino bwe byonoonese nti ababbi abeefuula abaasoma ennyo bannyina ddiguli bwe bawambye obwakabaka ne bafuna obutebe mutwekobe
awo obufuzi bwe bukoze ki bwe buvudde bebagala bwe bagazindogo eje bayita Buganda bajivuga bajukuba mugge mabega bwe batwala je bagala tebafaayo bayanyweddo bayalidde nabo kennyini bakolanga bana abasayidi eno bakamabuka mikunte je batakola ki je bawabi je bata wabi wata. Therefore my first assumption mwali mukukusa naye mbagamba okukusa mukisobola kubanga mwe muli mu busobozi bwekyo naye ate okukitegeerako tetwagala kumanya nti no tulina olugezigezi ng'abaganda nga bwe nawulira oliaga abaganda bagere ba politicians balina engeri gye batuvulungamu ono n'agamba muti simaya you I want to show you are pro for Kabaka ono nagye n'agamba abaganda simaya balina kino baba balina kino edda bwekyo kyo bwetubadde ebbanga lyonna if you don't want to live with us to live principally with the Baganda just get used to us. Bamanyire bumanyizi nti tebeekwekerera nga waliwo ekibi tebakusirikira ate kibabeera ku mutima bakutereka n'okutereka kisoboka wano we wali ekigambo kye bayita omuteego wano omuganda asobola okuteega okuteega ne bwe baba batuuse ku ddaala eryeroga kutuuka kwetta aloga omwana n'omuzzukulu bonna nebikigwa kiri wano it is the DNA thing kiri mu blood kakati ekyo nkibayigiriza kukitegeera n'amabbiri kye nteebereza nti Ssaabasajja Kabaka mwali gamba nti no Yesu akomewo teri Muganda agamba nti Kabaka bw'akomawo wano nga mulwadde aba musanyufu era abakyogera nti Kabaka ajje wano tuberenga tumulabako no but we want twagala ebintu mu ttaala kubanga Kabaka nga bwe wayogera ssebo omukungu omwali emmengo si mwana wa ku street newankubadde wakikozesa bubi kubaako omugu ovuma mu nabyabufuzi eyakulemerera gw'otayagala nga situmanyi lwaki omuteekako olukuunya tumanyi lwaki omuteekako nnyo olukuunya newankubadde wakyogera olina munabyabufuzi gw'otayagala so kyogererwatu newankubadde tomwagala kitambulira awo neffe tumanyi kiki kye tulina okukola mu mbeera eyo nateera ndowooza Ssaabasajja Kabaka waffe nga nyongera okubakakasa twagala awone tukola okusaba mu nnono ssaako ne mu nkola ey'ekizungu nyinawo puroguraamu endala anti lwomumanyi basuubiza ate obudde ne butukwatira mu kunoonyereza naye nayo nkulu nnyo mugyegendereze era mugirindirire naye nga kino kye tubadde kye mbadde okubanjirwa obutabamalira nnyo budde ebisigadde bugunaaba musomo nja biteeka mu puroguraamu endala nja kubinoonyereza siri buyivu nnyo naye nkola okunoonyereza ndeetako ebyo ate nammwe munneegatteko bw'oba oyagala okutuwagira n'okutuwa ebirowoozo ebisingawo tukolera ku nnamba y'essimu 7202 0702 81 5 9 oddemu 59 endala oba ya MTN 0782 noti 5 0576 04 05 6 erinnya lyayo bwobanga osobodde okutuwagira okutuwa amafuta tuwongere tunoonyereze kuliko Emmanuel Peter Kankaka kasula bake lya kanka kubeera Emmanuel wa Peter yebeera eyo kwe tuddukanyiza twagalako ebirowoozo solo bitiika maloboozi zootuwa ebiwandiiko ebifaananyi obutambi ku nsonga gy'oba osiimye naawe alina ekikunyiga naye ate era olw'okuba tukola ng'era guno mulimo newankubadde tuteekawo okulwanirira abantu kampuni eno nnene media choice gwe mukutu kwe tuteeka obubaka bw'abantu obukwatira ddala obulwanirira abantu ne kampuni eno eyitibwa East Prime Film Production Company yeeri ekola birala naye guno omukutu specifically gw'abantu ate wano tukola facts situwongeramu okujjako nga kirango tukikolanga bwe kiri mutuwe ne business tusobole okuddukanya tulina bingi bye twetaaga musobole okuyitiraawo awangala ennyo omwana wa Muteesa Ronald Edward Frederick Kimera Mwenda Mutebi owookubiri neetondera abaŋŋamba nti awavumye gundi ssebo mbeetondera naawe oluusi katera ne kayitamu kubanga nabagamba nti nno wambwa ng'ayiggira amaddu ga mukama we n'agage gabeeramu ebiseera ebisinga bwe mba nkolera obwakabaka ne Ssaabasajja Kabaka nange mbaako ebinyiiza ng'omuntu nkibagamba naye seerabira nti guno mukutu gw'abantu era ebirowoozo biira by'abantu bwe nkomawo ntereereza ku kyemuŋŋambye na leero puroguraamu eno ngikomezza wano n'abalaba mu puroguraamu endala yabeera omutanda waffe simanyi byampuno bagamba nange byeyalidde oba kitawe keyanywedde yena mimi yeetamu Uganda nali ndowooza jamani mu bigambo katikkiro bye yatugamba naye namimbi abaana mmwe omutima guŋŋamba atali bulungi saagala agalamidde olwaleero oluyimba luno ndukoze ngulumi
katikiro nsabo tugamba mazima mutanda watufu wali kati nyabo nasange na mugongo yazize nemere tachajia kubebi genda maso tabimanyi ebikwata kabaka mulabe ttabu wasana wabewe chikolebwa nechiwundu techina samba dagala wachiri sabasajja yogereko ngeddoboozi lyeriva ebijali saagalagalamidde olwaleero bannansi kuba mulanga twagala kabaka mbagirawo okumanya watuufu wali saagalagalamidde olwaleero bannansi temubongoota twagala kabaka mbagirawo okumanya watuufu wali Ululimi mwenzi jite sirumu Na imba saba mulirize Chikwata kabako chimanyi nawe Mukande ngiri jachitualamu Migi nezi tugalamu ya livene Feza tukubite dalenju kwe